Kwaniriza webali kunyumiru ebyafaayo Zerubega Ibrahim Kasinga. Mchitundu chino tugenda kulaba okweso jio kwali wakati wa Moses Ali Sako na Yusuf Gowon heyali musajja wa Idi Amin. Nkujukiza nti buvunanyizibwa bwaffe okubiranga tulwanyisa omusujja gw'ensiri era nga wettaniro okukozesa Ropa Free Mosquito Repellent mwesige nga tonaba kuyingira katimba kansiri ensiri tezijja kubiranga zikuluma. Kizibu kwogera ku Moses Ali n'otayogera ku Yusuf Gowon. Yusuf Gowon ono yali musajja wa Idi Amin ow'oku lusegere era nga yamukozesa nnyo okubeera ng'azannya emizannyo gye omwali okumukettera abantu be yali ateebereza okubeera nti baali balabe be. Era nga Idi Amin ono yamusasulanga n'okumuwaamu ebirungi omwali okumuwa entambula ez'obwereere aw'okusula tekako okumwongeza amadaala ssaako n'ebirala. Era nga kigambibwa nti yali Yusuf Gowon ono yaleetera musajja mukulu Moses Ali ebiseera bye yali Brigadier okubeera ng'agwa mbuzibu. Ali yali minisita w'ebyensimbi atera nga yakulira ekibiina kya Islamic Charity Government kye yali yatandikawo. Gowon yategeeza nti Ali ono yabulankanya obukadde bw'ensimbi za Uganda 77 okuva mu charity eno. Kino kyanyiza President Idi Amin n'atabuka n'atandika kampeyini eri abantu be yali ayita ab'emitwe eminene mu kabineeti ye. Tewabula enfunda eziwera, musajja mukulu Idi Amin yayogeranga nnyo ku Moses Ali buli lwe yatuukanga ku nsonga y'abantu ab'emitwe eminene. Moses Ali ono kinajjukirwa nti yali musajja musaale nnyo mu kuwamba gavumenti ya musajja mukulu Milton Obote mu 1977 mu Gomo. Yadde nga musajja mukulu Idi Amin teyavangayo kukyogera mu lwatu nti wabula yali akimanyi bulungi nnyo nti Moses Ali si musajja mwangu gw'alina okubeera ng'azannya naye. Ng'ensonga lwaki yali alina okukola kyakola ng'obudde bukyali nga musajja mukulu Moses Ali tannaba kubaako kyapanga. Ali ono era baali bamuvunaana okubeera nti yabulankanya ssente za Bank of Uganda. Mu kaseera ako Moses Ali yali musajja amanyikiddwa olwa minisitule gye yalimu ey'ebyensimbi era nga kigambibwa nti mu biseera ebyo ne bamuvunaana n'okubeera nti yakozesa bubi Bank of Uganda. Olwo lunaku lumu Moses Ali yagenda mu ofiisi ya President Idi Amin. Wabula olwatuukayo President n'atandika omwogerera ebisongovu nga wano Moses Ali we yategeerera nti embeera ebizze. Bwe yategeera nti akabi kazze, musajja mukulu ono yadduka mu kibuga Kampala ng'akozesa emmotoka ey'ekyama n'agenda ne yeekweka mu kitundu kya West Nile gye yali asibuka. Kigambibwa nti Idi Amin basajja be baamutemyako bwe batyo ne bagenda ne balumba amaka ga Moses Ali era nga waliwo okuwanyisiganya ebyasi wakati waabwe. Ali ono yasobola okubeera ng'awona abaali bamulumbye bw'atyo n'adduka n'agenda mu ggwanga lya Sudan. Okusinziira ku kitabo kya musajja mukulu Andrew Rice ekya That Teeth May Smile But The Heart Does Not Forget etegeeza nti Gowon ssaako ne Moses Ali baali beekyawa okumalira ddala emyaka egyawera. Okusinziira ku kitabo kino kyategeeza nti abantu abamu baali bagamba nti obutakkaanya bwa Moses Ali ssaako ne Yusuf Gowon bwaviira ddala ku butakwatagana ku nsonga ya mukyala. Era nga Moses Ali yategeeza nti omuntu yasiga erinnya ly'enziro eri musajja mukulu Idi Amin yali musajja mukulu ono Gowon okuviira ddala mu 1978 era nga Yusuf Gowon ono ye yali emabegawo okwagala okumutirimbula. Bwe yali mu buwanganguse, Ali ono yafuuka omukulembeze w'akabondo k'abayeekera era nga kano yakakozesa nnyo okubeera ng'afuna ebifo ebisava bwe yakoma wano mu ggwanga lya Uganda. Pulezidenti Yoweri Museveni yakkiriza abalwanyi ba Moses Ali okubeera nga bagatta mu gye ggwanga lya Uganda ne musajja mukulu ono Ali ne bamufuula jeno. Wabula bano bwe baali nga bakomyewo wano mu ggwanga lya Uganda kigambibwa nti era enkolagana ya Gowon ne Ali ono yali si nnungi nga baali bakyesojja. Tichoka nga bwe gwali, musajja mukulu Idi Amin yali nga talina mukwano gwa luberera era nga kaseera kaatuuka n'akyankalana ne Yusuf Gowon ono ng'amuyita omutiitiizi. Tiyadde ono baali bamwongedde eddaala ng'ali ku ranka ey'obwa Meja Jeno.
Webale kunyumira byafayo nayo kimanyi nti buvunanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka n'olwekyo ezo zewale nga weesiga ropa free mosquito repellent tewali ensiri ejja kuluma ropa free mosquito repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Afriaka ewandegeya Spring ne Kamkea ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park Negaden City. Billahi minashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Tiadono bali bamwongedde eddala ngali ku ranki y'obwa Major General. Tigambibwa nti Idi Amin yamunenya nnyo olw'engeri amagye g'eggwanga gye gaali mu kuwangulwamu abayeekera abajja okumuwamba. Era mu kiseera kitono nnyo musajja mukulu Yusuf Gowon ono naye n'adduka mbu wanganguse paka gavumenti ya Idi Amin bwe baagiwamba. Mu mwaka gwa 2011 Yusuf Gowon ono yakwatibwa nga kigambibwa nti yali alina akakwate ku ttemu eryakolebwa mu 1972 omwafira Elifaz Lucky. Lucky ono yali chifu w'essaza lya Lwampala mu disitulikiti y'e Mbarara era nga Gowon mukadde ako yali meeja wa Mbarara Army Battalion. Elifaz Lucky baamutta olw'ensonga nti yali akoma Museveni ono mu kaseera nga yakulira akabinja k'abayeekera akali kagala okuwamba Idi Amin. Yusuf Gowon ono bwe baamukwata yalowooza nti ali yali minisita w'ensonga z'omunda mu gavumenti eyaliko eyali emabega w'okukwatibwa kwe. Era ng'ono yategeeza nti ekiro ekyo lwe bamukwata Moses Ali yajaganya. Gowon yategeeza nti Moses Ali yagenda ne mukomera okulabira ddala musajja mukulu ono Gowon ng'ali emabega w'emita y'embwa ayongera okubeera ng'anyumirwa. Wabula okusinziira mu kitabo kya musajja mukulu Andrew Rice, Moses Ali bino yabyegaana n'ategeeza nga bw'atagendako na mukomera era nti n'okukwatibwa kwa Yusufu yakutegeerera mikutu gy'amawulire. Emyaka ebiri Yusufu gye yamala ng'ali mukomera yabyogera nga buli kaseera nga bw'atalina kizibu kyonna ku gavumenti ya musajja mukulu Museveni. Wabula obuzibu bwe buli ku bantu abali mu gavumenti ya Idi Amin abali mu gavumenti ya Museveni eno. Ono gwe yali ayogerako ye musajja mukulu Moses Ali. Yusuf Gowon oluvannyuma yateebwa nga tewali bujulizi bukakasa nti ddala mutuufu yali alina akakwate mu kutemula Elifaz Lucky. Wabula kinajjukirwa nti ne Moses Ali naye yali yakwatibwako myaka egy'ekyenda nga gitandika ne bamusimba mu maaso g'akakiiko akaali kali mu kunoonyereza ku ddembe ly'obuntu eryali lyatoboolebwa mu ggwanga. Omu ku bajulizi be baaleeta mu kakiiko kano yakategeeza nti Moses Ali ono y'omu ku b'amagye be yalaba nga bali mu kutta b'amagye abaali bawagira Pulezidenti Milton Obote mu barracks y'e Moroto. Moses Ali yakkiriza nti ddala kituufu mu kaseera ako nga yerutena nti mwaka gwa 1971 nti baali bamusindisa okuva ku kitebe ky'amagye mu Kampala okugenda e Moroto okulaba lwaki barracks z'amagye eruuyi eyo zaali tezisindise bubaka buyozaayoza ssaako n'okulaga obuwagizi bwabwe eri obukulembeze obupya obwali buzze obwa Idi Amin. Era bwatyo ne yeegaana okwetaba mu kutta ssaako n'okutulugunya ab'amagye abaali bawagira Pulezidenti Milton Obote yadde omuntu yenna mu kitundu ekyo eky'e Moroto. Era okusinziira ku kitabo kya Andrew Rice, Ali ono yategeeza nti amagye ge ge yali nago bamasasi baagakuba bukubi mu bbanga. Era akaseera akayitawo musajja mukulu ono Moses Ali bwatyo n'ateebwa nga tewali musango gumuteereddwako.